ggwanga era ekirungamye emikutu gy'amawulire Uganda Communications Commission kiganye eby'okuyimiriza KTV okukola ku musango okugenda mu maaso mu kkooti y'amanga Temmengo ogw'okusaalimbira ku kkanisa eya Lubanga St. Cathedral avubuka omusanvu kwabo omwenda abavunaanibwa mu balumiririza omusumba wa Robert Kayanja nti okubaddako naggulira enzigi zaabwe ku ppata. Omusumba Robert Kayanja bw'atyo yaddukira mu kitongole ki UCC gye yaloopanga agamba nti KTV yafulumya amawulire agataali matuufu ku ebyo ebyaliwo mu kkooti y'amanga bwe zaalinga ennaku z'omwezi 19 omwezi ogwokusatu omwaka guno. Omukugu wa poliisi Enoka Kanene bwe yali aweebiri mu alipoota ye gye yakola oluvannyuma lw'okwekenneenya essimu y'omu ku bavubuka abalumiriza Kayanja ku by'okubaggula bbuutu biganisa entongo. Omusumba Robert Kayanja kyokka kinajjukirwa nga ne yaloopewa mu kitongole kino kye kimu eky'ebyempuliziganya ng'abavubuka omwenda abavunanibwa bamulumiriza wamu ne TV eya Channel 44 okukyusakyusa ebyaliwo mu kkooti batuuke n'okulaga nga kkooti bwe yali egobya alipoota ya Kanene n'olumu okulaga ng'ebirimu bwe biri bya AI. Nabwe ekito ekitongole ki UCC kyasalawo okuyita enjuyi zonna mu nsonga eno okulina omusumba Jackson Ssennyonga wamu ne Top TV naye omusumba Kayanja gy'alumiriza nti okwogera ebitali bituufu ku biri mu kkooti ng'era omusumba Robert Kayanja yalagirwa okweyanjula mu buntu ku kitebe kya UCC annyonnyoleko ebyo byagambibwa okwogera ng'asinziira mu kkanisa ye eno nga biweereza obutereevu ku TV eya Channel 44 ebikwata ku musango ogwo guli mu kkooti nga tebituukanye. Ensisinkano yalagibwa kubeerawo olwaleero era nga bassenkulu b'emikutu okuli KTV ne Top TV omulabirizi Dr. David Kiganda n'omusumba Jackson Ssennyonga babaddewo mu buntu okwongera okunnyikiza nti ebyayitira ku mikutu gyabwe tebibeerangako bikyamu nga bwe kigezaako kulagibwa ensi nga kuno okwegattiddwako abamu ku baddukanya emikutu gino ne bannamateeka baagyo. Ku ludda lwa Channel 44 omusumba Robert Kayanja talabiseeko newankubadde nga yalagirwa mu bbaluwa eya UCC okubeerawo mu buntu so ng'era ne bannamateeka abo okuva mu Katende Ssempeewa ndi Company Advocates bazze tebalina ebyo byasabibwa UCC okuli ebyo ebyalagibwa ku TV eyo omugambibwa okufulumira obubaka obukuntana n'ebyaliwo mu kkooti. Bano mu kunnyonnyola balaze ng'ekiseera ekyabaweebwa bwe kibadde tekibamala kutegekera mu bintu ebyo omulina okuwandiika nga baanukula ku kwemulugunya kw'abavunaanwa mu musango okusaalimbira ku kkanisa eya Lubanga St. Cathedral ekintu ekirabise okuba nga tekimatizza bulungi abakulu okuva mu UCC ababadde bakulembeddwa mu kansa Abdulsalam Waiswa akulira ebyamateeka mu kitongole kino oluvannyuma lw'okuba nti kisangiddwa nga tebateekamu wadde okusaba nti bongerweyo ku budde. Kino kiwaliriza UCC okwongeza ensisinkano eno okutuuka ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogw'omukaaga omwaka guno era nga kwolwo bannamateeka b'omusumba Robert Kayanja balagiddwa okugenda naye so ng'era balagiddwa okuteekamu okwanukula kwabwe omuli n'obutambi bw'ebyo ebyalagibwa ku Channel 44 ebigambibwa okuba nti bikontana n'ebyaliwo mu kkooti obutasukka sabbiiti ejja. UCC bweteganya okuyimiriza KTV okusaka amawulire agakwata ku musango ogwo guli mu kkooti y'amanga abavubuka omwenda mwe bavunaanibwa ku byekuusa n'okusaalimbira ku kkanisa eya Miracle Center Lubanga nga kyokka omusanvu ku bano balumiriza nti baali babanja nsimbi zaabwe okuviibwa omusumba Robert Kayanja gwe balumiriza era okubasulika ennenge mu kiseera nga bamukolera ng'era omusango ogwo guddamu ku bbalaza ejja ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi ogwokutaano.